Baniriza mikwano gyange abekuumira ku mukutu gwa Wilson Mugaya official era ng'olunaku olwaleero agenda batuusaako biki bye weetaaga era otya bw'osobola okutandika saluuni y'abakazi. Era na biki bye weetaaga okuteeka mu saluuni, ntebe, byamasannyalaze, rent na butya bw'oba ogenda okwasaganyamu. Eranga bobo limu pia kumukutu guno, nkusaba mkwano, subscribe nga togenda kwejusa, tusobolo kubanga, tutambulira uamu. Tugenda kulaba butiabo, tusobolo kutandika, saluuni ya bakazi, na bichi, biweta agisa. Erolu na kuruwalero, ngenda kutusake mbalirida, na bichi, bioinza ovuta sura. Mabega, okulabe kandu, tandika saluuni inu, ibide, successful. Mbanirize la bobo limu pia kumukutu guno, nkusaba subscribe nga, o likinge. Okone ne ku notification bell osobola okubanga tosubwa video bulize tuteekayo buli wiki. Oh yes, mikwano gyange balungi njagala okubeebaza abatuunize ku mukutu gwa Wilson Mugaya official. N'olunaku olwaleero ngenda batuusaako embalirira ey'okutandika saluuni y'abakazi. Bangi mubadde mugimbuuza era na kaakano ntumbudde tusobole okuba nga tugiyisaayisaamu oleme kwekwasa nti ate safuna mbalirira yiino ngikuleetedde osobole okuba nga okwasaganya ekintu kino. Era nga wano tugamba nti things you need to start up a saloon business for ladies. Now, saloon businesses ezimu ku business eziri profitable mu Uganda singe obanga ogitadde awantu awalungi. Naye ky'oba olina okuteeka mu nkola oba the important factor erina okubanga oli skilled era nga oli experienced mu kintu ky'ogenda okukola, si kubanga odikoletinze saluuni yo naye nga n'ekyokkola tokimanyi. Olina okubeera nga ekyokola okimanyi ate ng'okyagala, ekyo kiba kigenda kusobozesa okulabika nti otandika bizinensi ebeere successful. Era mu kutandika, bino bye bimu ku bintu oba requirements ze weetaaga okutandikirako z'otasobola kubuusa maaso gwe mukwano gwange ndaba. Era nga ekisooka, genda tunuulira ekifo mw'oteeka bizinensi kubanga oba olina okubanga okaachinga n'abantu abali mu kitundu ekyo kikye basinga okwagala era kikye basinga okubonaaboneramu. Bwebanga ye saluuni, awo bugenda kukola bizinensi. Tugenda ku furniture, electronics, saako n'ebintu ebirala. Era bwe tugenda ku location eya bizinensi, bizinensi eno okukola ennyo eteeka okubanga eri mu butundu obukulaakulanye oba mu bubugabuga, w'osobola okuba nti ogitandika, awo w'osobola okufuna ku makuba agasinga obungi, kubeera mu kyalo ennyo. Tekinyuma nnyo okuteekayo bizinensi lwa nsonga abantu baayo okukola bizinensi bamala kutuuka ku nnaku nkulu, naye mu bibuga abantu baba balina okunyulira. Kaakati tulabe requirements endala ki ze twetaaga okulabika nti tutandika saluuni bizinensi. Tugende ku furniture. Kaakati furniture tuba tulina okwetaagayo mira nnya azisobola okureflectinga bulungi saluuni. Era nga zino mira nnya tuzibalire emitwalo 3 ez'ensimbi. Ki ekirala kye twetaaga? Twetaaga bushelves oba tuyite bu cabinet oba mw'osobola okutereka ebintu byo, tugeze ebizigo by'okozesa, tugeze obuviiri, perfumes, saako ne bizigo eby'enjawulo by'okozesa mu saluuni. Era nga kano kajja tutwalako emitwalo 4-5. Mu kusooka tuba tujja kwetaagayo obutebe, naye engeri gye tuba nti tutandika butandisi, tuba tujja kwetaagayo obutebe obwa plastic tusobole okubanga tutandika. Bw'ofuna ssente osobola okuteekamu obw'essente nnyingi. Era buno bw'obanga okaguza emitwalo 3-3 kiba kijja kwetaagisa emitwalo 12. Waliwo entebe gye tuyita waiting chair. Eno entebe osobola okugenda ku mubazi n'agikukolera oba osobola okugula zino enzungu, kubanga kuno kwe kutuula bakasitoma nga bwe balinda bakole ku balala.
kiki ekirala kye tuyetaagisa era eno entebe eba egenda kutwalako emitwalo nayo asatu. Tugenda ku Saloon Sink Chair. Eno entebe yekozesebwa era ebeerako ka sink. Ka sink kano ke bakozesa okwoza abantu mu mitwe era ng'eno entebe ebeerako ekintu kebayitanga ka sink nayo ejja kwetaagisa emitwalo asatu. Oba ojja kwetaagayo ekidomola, kakati ekidomola kino bw'obanga tolina lupiira lufulumya mazzi wabweru gasobola okubanga gagenda omwo osobole okuba nti oyuwayo nga omaliriza. Tumanya ojja kutagayo ka roller stand kati kano ka stand kabeeramu obuntu obw'enjawulo era nga muno osobola oterekamu rollers, osobola oterekamu ebisanirizo n'ebintu ebitonotono by'obanga osobola okukozesa mu saloon. Kiki ekirala kye twetaaga? Kati saloon ezimu zibeeramu kawunta, bw'oba oyagala osobola oteekamu kawunta. Bw'obanga tekikusanyusizza nnyo, by the way, osobola okireka naye nga okulabisa obulungi n'okuba nti oli professional mu kintu ky'okola, oba ojja kwetaagayo kawunta ya mitwalo nga asatu oba okusukkako, oba okukenderako kisinziira w'ogijje oba ani agikukoledde. Kiki ekirala kye tuyitaaga? Bwe tugenda ku electronics oba ebyamasannyalaze bye tuba tugenda okukozesa mu saluuni yaffe, tuba tujja kwetaagawo extra lights oba saluuni lights, kubanga zino ziba zigenda tuyambako ku brighteninga saluuni yaffe munda, kubanga engeri gye tuba tukola ku bantu tuba tujja kwetaaga amataala. Era nga gano tugabalidde emitwalo 10 gasobola okweyongeramu oba okukenderako. Tuba tujja kwetaagayo ne faani okulabika nti tufuna empewo ennungi tusobole okubanga tetutuyanirira nga tukola ku bakasitoma baffe. Era ng'eno faani ennungi era nayo ya mitwalo 10. Tugende ku hair dryer. Waliwo hair dryer za mirundi mingi naye ng'eno yennene mu muntu mwatuula n'ebeera ng'esobola okukudrayinga enviiri ze bulungi. Era ng'etandikirwako ya mitwalo 35, waliwo eya 5, waliwo eya 4 mpaka ku bukadde bw'oyagala. Naye engeri gye tuli nti tutandika butandisi, tujja kutandikira ku ya mitwalo 35. Tugende ku hand dryer. Hand dryer nayo kika kya dryer, naye eno oteekako akasanirizo n'obeera nga okozesa omukono ogumu oba osobola okubanga okola bulungi. Era ng'eno etandikirwako ya mitwalo 7. Tugende ku ka trimming machine. Waliwo obu machine obukozesebwa mu saluuni z'abakazi era nga kano kakuyambako okubanga osobola okugyako enviiri ezimu, okukomola ku kyenyi n'otakozesa olusijirita zitera okubutula abantu abamu. So kano keetaagisa, oyinza okungamba lwaki ate ka trimming machine? Kano ka 5,000 era nga n'ekirala tujja kwetaagayo extension zibiri ez'amasannyalaze for extra extensions. Bw'obanga oyagala okukola ekintu eky'enjawulo era oba ojja kwetaaga extensions nga 2, era zino zijja kutwala emitwalo 10, 5, emitwalo 5 gisobola okubanga gitusobozesa okubanga tufuna extension eziri ku standard. Katiba tujja kwetaagayo ka TV saako n'obuzindaala otugeze oba buwuufa okubanga bakasitoma abalinda tebeebowa, kubanga saluuni ezisinga obungi zibeeramu TV ne music. Anaye aba yeetaagisa bye bimu ku byetaagisa mu saluuni buli mu saluuni. Era nga bino TV, woofer n'ebirala bidikoda tubibalidde wamu 5,000, osobola okukekkereza n'osobola ng'ofuna bino ebikwatagana ku bya music. Kaakati okubeera standby olina okufunayo kye tuyita generator, kubanga okubeera nga olina ba certified customers nga ali confident ku saluuni jazzeemu, balabawo generator kimukolera nnyo in case omuntu tayinza kwesika mu mutima nti weŋŋenda amasannyalaze gayinza ovaako ate nga njagala enviiri zikale nina omukoloso. You must have a standby generator there. Era nga awo tujja gibalira 5,000 kosa decoration za ni branding. Oyinza okwagala okubayo obupande, oyinza okwagala okudesigninga bu decorations bu disco light mu saluuni. Era buno nabo katubalire 15,000
mumuliango waluwa buntu wewatekamu obulabiso bulungi Saloon. Kati kiki ekirala kye tuyetaaga mu Saloon? Tuyetaaga aprons ne Saloon covers. Zino aprons zizokozesa okwambala enviiri zireme kujako kubanga tekiraga professionalism okubanga tolina kyeweebiseeko nga gwe omuntu ate nga tolina kyobiise ku customer. So kyovula batwetaaga aprons saako ne Saloon covers, enviiri obutagenda ku customer naawe okusobola okwetanga. Era nga buno tujja bubalira emitwalo 5. Biki ebirala bye twetaaga okulabika nti tutandika Saloon business? Gwe mupya muganda wange, nkusaba subscribing osobole kubanga tosubwa video zetuteekayo buli lunaku oba buli week. Tujja kwetaagayo towels. Zino towels zeetaagisa buli mu Saloon, kebere y'abakazi, kebere y'abasajja. Towels ziba zeetaagisa. Era nga zino towels zonna zijja kutwalako emitwalo 10 okufuna towels ennungi saako n'ebintu ebigwa mu kiti ekyo. Tuba tujja kwetaagayo bucket emu, nayo nsobola okugula 2 kubanga eno bucket ekola emirimu mingi, okwolezaamu rollers, okwolezaamu towels zaffe kuba nti ziba zinyirira bulungi. Oba ojja kwetaagayo bucket katujibalire omutwalo gumu n'ekitundu. Tugenze ku cosmetics and other things. Era bino bi cosmetics mulimu tujja kwetaaga perfumes, tujja kwetaaga sprays, tujja kwetaaga ebizigo ebikola muviiri, tujja kwetaaga ebisanirizo, tujja kwetaaga zimakans, tujja kwetaaga ebintu byonna ebikozesebwa ku bakazi nga bakola enviiri. Sprays, dye, tujja kwetaaga rollers, tujja kwetaaga busitandi obutonotono bonna obubeera mu Saloon, bonna tububalidde mu cosmetics and others. Kubanga awatali ebyo bintu byonna oba tosobola, kubanga kintu kyokola. Era nga bino cosmetics n'ebisigadde byonna tugenda kubibalira emitwalo 5 byonna okuba nti biwedde. So mukwano gwange gwayagala okutandika business ya Saloon, ebyo byebimu ku bisinga obukulu by'oba olina okukola. Kye by'oba olina okuteeka mu nkola okugula osobole okubanga otandika okukola. Nga bwe nakugambye nti omuntu yenna oteeka okubanga oli experienced. Oyinza okugula ebintu bino byonna naye nga toli experience, era nga tolina kyomanyi ku bya Saloon, oteeka okubanga weegendereza osobole okubanga ofuna sente. Wabula bwe tujja ku toto tubaze awamu obukadde 4,375 zoba weetaagisa. Era nga roughly kijja kwetaagisa at least 1,000,000 zikubeere mu nsawo. Bw'oba oyagala okukola eya sente ezisingako awo, oba olina okukendeeza ebintu byonna bye tugambye. Naye nga bino byonna bye tubaze tetutaddeeko kufulu, tetutaddeeko rent, kuba oyinza okubeera n'akayumbako mwoyagala otutandikira. Kuba oyinza okusalawo n'ogamba nze sijja kusibangawo Saloon yange. Wabula gw'oyinza okusalawo okugula padlocks zonna z'oyagala. So mukwano gwange, agoberera omukutu gwa Wilson Mugaya Official, nkujjukiza nti toyerabira okusubscribinga, okulikinga, osobole okuba nti tosubwa information ebeera gye tuba tuleese buli lunaku. Nsigadde Wilson Mugaya Official. Please consider to subscribe to Wilson Mugaya Official so that you cannot miss out interesting videos and other videos that I always bring for you concerning about business and others. Consider to subscribe. Bye-bye.